Mati, wagezo olugero mbede siruli na kako. Mati ya tugame nti, bagamba eto teriengera na esheri matovu. Nole wanude ngo. Engo mchimanyi? Engo? Ndoza engo. Chechine chine, eba ya wadiba denge mpumupu wa. Mati, wewe mwenza. Mati, tingulamu sisa sisa wewe wali kuwela. Katuandikile kunsonga za sheri matovu. Nulogiru wadiru apply inga kusheri matovu. Sheri matovu ono ya ingiza omlenzi. Nde sheri matovu katingo fana body black. Ndabo fana body black. Ono ono mwala gomona abamujile masaka yali mudugavu. Piwa. Nekati yafuka mzungu. Yerande wageza beisanga. Alabi kanenji natacha mtu gira kati. Yewu nyenge jiazalo mwono mudugavu na azungu. Ojitege. Dekane na mtu vya nsibizibu. Biewu nyisa munake. Na ye. Awe tuli. Sheri matovu ono. Arabika ebya dala yagoba Tadias Katumba. Sheri matovu yayingizawo akavuka akato. Kimula bako mifaye ne mu video. Abane bako bakolo kuta Sheri matovu okufira obufizi. Ngawe nabagame ti abakadde bali abuto na abato bali abakadde. Cross sex generation mugwanga yeyongedde nnyo. Lwaki sent yebweze zile service. Ekisoka kya byonna Sheri matovu tunja kuba otugira tukawo. Neka soko tuguse chinono chemba dengeza kubanga mbanyo nyola. Sheri matovu ono, ensiyo ni manyinga mama na nyunja, echamu weseri elinja kekala mke bakula, akobu nzali, webamu lisize vijanjalo. Omwana omuwalo ono, okuja kwe Kampala, ya jana tadi ya Katumba. Bali bagenzi ya wabu kupafuwa mingi masaka, na akalaba na akatika, na akaingiza Kampala. Ngokacho alika fala nyo, baka ingiza Kampala, tadi ya siyama zemu chulichu ni banga wakune dekubiti banga dena badenga imbe bitu yivya kadongo kabuno kuwa ulango bwe. Yemzaji ajansi so kuwa ulango bwe na mbialo. Na ita Sheri matovu, na azimba Sheri matovu, na mfulo mtu wenja olo, na mfulumulize nyimba, na mtaya wakune kutivi na kule milimu. Foundation ya Sheri okufuka chali, it was omukulo tadi ya Katumba, ya mzimba. Na ye, ngao manyiti ya wakazi boba liwo kukozi sabasaji ya nga madara, kili za Ghana. Omukazi omusanga nga abera tabera mna nekume kale omusanga bamna 15 no muza kumutendera ngo muteka mutwalo gumune kitundu ngo no muza kweyo level iyo kuba ndo gumwe kitundu bebi kasatu kwa ku level ngo jimuta deka yebidi ye atandika kutunulira atani agenda muwe 3 obe 5 ngo abata cha level yo. Omukazi omusanga ebisebola ebisele bisingo sanga basajja abakazi basanga basajja ngabawa abasajja basanga abakazi ngabalaisi mubanga tono nnyo omukazi nafuko wa amani nengo omusajja ono ya myodde kekalike gamete osanga omukazi nga taina wa alingo no sheri bwe yali nga munaku nnyo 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 fara mu amchalo tadi asinamuzima namuyola namfure chenjalo kadoto gerya sheri yaita doctor diasi nagenda bakuru lwaki ndibo mbera zabo ndikasoba omuyola. Nomuja yako mkwano, ngomusanze afuna tano. Nomuza kuchebili. Bwala mangalifo ye chebili ya jituseke viziga sobe. Ngano nyayage no muwesa. Tukatadi ya simsaje watu, ya teka mwude nesende. Nara vidilia, newa mzali doza nakano. Ah, mkazi natuka na gambo wai. Tadi ya sewanye wao. Sigara makubo bulango, mwono kula kadongo kamu wa kuredio. Zengenze. Eda, lafu ya mendani kugena ngeifampula, ngeifampula. Ah, ugendo kumaliliza. Sheri ngatanu so kwende guza. Nokufuna basaje abebei. Abatamanyi Tadias. Era byageno gidabiti Tadias nganeka kutema milanga nga Sheri amulikawo. Era yamulikawo. Juzi nasemba okulaba Tadias nga bavuga mtoka kikati nga Sheri avuga kawundo twali wakabako. Okitegedde ngoda bateba kya machinga. Kati we twogerera Sheri matovu yafunye omuvuka smart wire. Kana akalenzi bakatunya katonyo ku Sheri matovu ayinoko banga kasinge kitonde nyi miaka 10. Bobetegereza obulungi. Nga bageza kubanga bamozola amaaso n'okupozinga era bangi te kyabasanyudde ne bamukakkanako ne bamwogerera ebigambo ntumulitu naye nga bamanyi nti munnange embeera kati yakyuka ebintu cross sectionation yaliwo ombadde nyo kibanyola lwaki ensonga lwaki abakadde bali abato n'abato bali abakadde ekisooka kya byonna sente yeresi ye fact yeresi problem nti abavubuka abawala abato abasinga tebalina sente kiriza Ghana bado wa miaka 2 mu tebalina banaku
kati chokaba galobula mu urunji obuta sobola kubawewa bavubuka bato ba miyaka jawe ndoza ntegerekese burunji abora bali mu 20s tebaina sente chechi muna bavubuka bali mu 20s abasinga tebaina sente kati atebo nabagala obulamu obulungi chovula abora bali mu 20s bolekedde nnyo kutandika okwagala abasajja abali mu 40 30 plus olw'ensonga be bakozeewo ko be balina ku sente ze basobola okugabako ne weesanga abali mu 40 30 abasajja kizibu okumusanga talina mukyala w'awaka na famire kyovola omusanga alina famire bawala bangi gye bali babeera mu buzigo bwabwe naye ng'omusajja mpangisiza akayumba buli mwezi mtwalo 10-13 kwa babiri ku levo ye n'amukuumira awo omwana n'abeera emyaka 10 naye nga tafumbirwa azaalira awo lwaki lwa nsonga muwala muto yayagala omusajja omufumbo olw'edda alina ki famire n'amagala so amugatta eri kyovola abawala abasinga obungi abali emyaka gya 2 mu ab'emyaka gyaffe babeera awo ngwanawo okwanako n'okubakubamu ngaina basajja benga musanvu naye nga basajja balina bonna basajja bakulu kati olw'okuba obwavu bungi ne sente tewali abawala bano beetadde nnyo abasajja bali abakulu kubanga be balina kasente kati ne bano basheri abakuliridde bali mu 30s abafunyemu ku sente olw'okuba nti bakazi bakulu kati ate banaza okozesa omukisa okuba nti balinamu ku sente ne bakwana abalenzi abato olw'ensonga abalenzi baana abato bangi abali myaka gyaffe abalenzi abato nga bali handsome nga balabika bulungi nga banyirira kati basheri matovu abo kiraasi n'abakazi abala basigadde abakulu nabo bakozesa influence ya sente ne bakuwana abana abalenzi abato bana abalenzi abato nabo olw'okuba tebalina sente banaku tebasobola kulabirira banaku bannaabwe bali abato kati buli omu olw'okutuuka bakukwana bugaana basajja bakulu kati bambi abavubuka bano ne babeerawo nga tebe nabo tebalina babaagala kati bw'abeera eyo ng'alaba asula mu kazigo talina zaalwe talina mulimu n'afuna omukisa okukwatagana ne Sheri Matovu wane beekwana Sheri n'amukaa nze wendi bw'obanga oyagala y'ataano buli mwezi njaga kuwa ennyumba y'okupangisa njja gisasula emmotoka yange eyiyo weeryo gyavuga ngamba oba oyagadde okitegedde n'akabuuzi kako nkuwadde kyere kati omuvubuka n'ato n'abigattagatamu nga omukazi n'amukadde amuwadde sente emmotoka weeri buli kimu weekiri naye biba bina tebiriwo naye nga obulamu obulungi we buli kubanga avuuka ba wano tebitaga sente nnyingi kubeera ng'osoma empewo ataano buli mwezi ngamumala batandikirawo obulamu okitegedde engoye ayambadde na bikimu ye n'akanya kunywa mirondo kunywa kituzi rock boom n'ebisigadde vayagula asobole okuba ng'akola ki awawula waya atereze ekintu wali okitegedde kati ky'ovulaba awe tuli nti olaba musajja bavubuka myaka 25 ku bakazi ba myaka 36 37 which you don't blame them love tegula minati made kuduka love tegula ice cream sente ze zibikola love etali musene tenyuma ekyo nabo mukimanyi toza kukubira muntu likana ku simu ng'omunyumiza marusu ere na kusatu biri bitu bitagamo kuisinganya emikono love ne yongera okuwoma kati awo talo yoruvudde chovola cross sex generation atabusi abavuka bavu basazo kwagala bachala bakulu kubanga ibaidamu ku sente ye na wayo mukwano mukazi na muwa sente nibagenda maso abasajja abavuka abawala bato bali ku basajja bakulu kubanga nabo ibaidamu ku sente kana no mulenzi go kati ngono example yono wa sheri bwabeera obulamu ne butambula n'ayingira 30-34 biki n'agenda ng'akula n'avaamu omusajja kati ate sheri ajja kuba akaddiye olwo ng'abamutadde kati ajja kutandika kuba n'abawala bato because ajja kuba banaku tayinza ate kuba n'abakadde banne era kizibu okusanga omusajja w'emyaka 40 nga yagala omukazi w'emyaka 40 kizibuzibu okujja nga bafumbo era basinga olaba tuli tutikati myaka 2 kuwasa tumu wewe tebili so enza wetuse you which don't blame them tudi okunonya bulamu abantu beso nyo bagale bakadde banna bakadde baba you know eh ungo bayagala omukadde omuleke ye yagale kastaba nga wechili so sheri abantu bamuyingidde nnyo na tuli ya sheri okowe kowe nga alinga kanyonyi wale twali wa aiwa kabako na ye anyway comment reserved for future use tuli bila bebira next time.
Nzewa suyemari umenu kwa nga mtugubela.